Zamanyi zitendeza Mukama Katonda twongere tukube engalo bwe zibanga tezirina buzibu bwonna. Nnaku z'omwezi ziri 31 omwezi guno gwaffe ogw'omunaana eddaaza lya 2024 saawa we ziweredde 8 nga bangi tugobye bumale obukanzu bw'enjuka Jalo kwebaza okukwata obudde etujja ku kyalo kino nga buli omu kiyeegomba olw'erinnya lyakyo Kisaalizi. Buli ajja wano asaalirwa ng'agamba maama singa nfuna akapoloti kuno kwenzimba. Ate ekyo ngo kivuddeko bana Kisaalizi twagala okubeebaza okulabika obulungi mwekubireko mbugalo lw'endabika. Tukube mu ngalo lw'endabika. Njala nnyo okwebaza Mukama Katonda okuba nti atuleese. Era nze bwe mbanyaniriza abagenyi bange sikyamenyeka nabo eno disco nga weeri etuyamba neyaniriza n'ebirwa byerabirwanga bulijjo amalusu gaafuuka engeregeze. Njagala kusooka okubeyanjulira kuba ateyanjula wano mu Buganda abamubbi. Erinnya nze Omulangira Mawanda Richard ndi waka kubanga olwaleero mwakitegedde ntuli bambejja n'abalangira affe twegirisanga ekigotte entula bw'okisanga mu ttaka ekyo kiba kya mugwagwa. Ndi director waba Mulangira Ceremonial Services oba gye mumanyi nga Bamulangira Event Management. Kibiina kiteekateeka bakatumwa boogezi ba ku mikolo ba video tents butebe disco omukolo ogunaanyuma bino bye waligenze n'onoonya ba Bajo Events ojja mu Bamulangira Event Management n'ogamba njagala omukolo gwa $10,000 njagala omukolo gwa $2,000,000 oba 5 netukuwa kyonna kye bayita omukolo. N'owona ebirwadde bya pressure ate owa tent tannajja azireesa aleese ziddugala omutimbi aluddewo n'ebirala ebiringa ebyo. Ndi musomesa kolera emirimu gyange mu ggombolola eno ey'Ekifamba. Mu kaseera mpaweka agati kamu yadde mbooge tugendagenda ku kyatuleese. Badde nkyabategeeza nti ndi musomesa era nze ssentebe w'abalungamya mu bendobendolero erya Buddu. Kaseera kano nga tulindirira bamulindwa ne bannamulindwa b'olunaku nsaba mwana mulenzi nga si bodde mu ddiini gy'osoma sooka onnyambe ennyanirize bakatuliki bannanga abali ku mukolo guno. Mwenna abakatuliki be tuli abamanyi obulungi ng'otambula n'ebintu byo bisatu nga bwe mukimanyi sapule opena ne kalali timwemanyi situla vaibu nawe nyambako twaliriza abakatuliki abaliwo sapule opena ne kalali ebintu bisatu ebyo webale kujja wulira Mukama mukatuliki munnange abatuleba abaleteti mwebale kujja eno tuwali bakatuliki eno kya wabula ate munkoledde omukolo ne bwe gukoma wano si weewaawo ate ffe abapoto tukimalayo tugamba de protestant okyogera mu Luganda kiba kisumbwa tutwaleko mu vaibu yaffe abapoto manyi wana waka wana eddiini zonna tuziina se bweyitambyangu ng'alimisa amaaso zaye yesu tuwulire ku Mukama Kristaayo bannange lekeraawo baakojja munkoledde omanyi baakojja Abakristaayo mange Mukristaayo kitange Mukatuliki ewammwe sirinaayo nnyo olw'okuba nti nkoze ne Mahadi ngaye ne wano weebali sebo katugendeko bannaffe bano baswaba waggulu ne wansi simanyi wansi abalyani situla vaibu yaffaawo tulire abaayo omukolo ogw'ekitiibwa okutamamu mpola ng'osala n'emmere osala wangi abasiraamu sibabalayo baliwa wabula koolesa akagamba sanyu buli wootunula abantu basanyufu asaana atendwe
nengendo okutula ku maama Nampaka manga asibye face joli nti azze mulumba alinze kaba musubisi ne bakazi be muli bazibu yajjamu olubuto mulabike ddala ng'ebigambo byeyogera ng'ali mu kiri kimu kyokka kale no wange yali badaweze ngona alyawo akuba obumirongo enkoko enyoma yamuteekawa guno omukolo gwa kusanyuka tayagala kusanyuka we yabere sorry yes tewali bya school fees tewali bya banka kimu kyokka kati ffe abasenga Yesu mutusuuliraani abalokole tutwaleko eyo abaalaba omusana nabo tubaanirize nga mugenda muggulu sooka olinde nkugambye abasenga Yesu ne balaba omusana bona again situla Bayibulu wanje abaana ba Yesu wanje wanikira Yesu ngalo sebyuma mwana mulenzi alenga ensonga z'olujja luno sebo kitange nnyini mu Ssaalongo mbuga eramula njagala obeere mukalaba mpulira biryo bwe ntuuse eyo kitange nsanzeeyo abagenyi abatukyalidde otyo okumanya nga bagenyi baffe ddala mpulira kuliko abasajja ba Kabaka bambadde emitega nswera abakyala bambadde batya ate bba abakyala bambadde busuuti kitange kakati kuliko abatembeese oba beetembeese kuliko omusajja wa Kabaka awanise omukono otyo guno ogutali gwa EPC yatuusa Buganda mu buzibu akola bw'oti ye kitange tomala biseera nga asiikireko kebinyeebwa gy'oli nti ebibisi tebimekete ye kitange nandi kyokumala ebiseera nga muzibalinguza nga ne bwana atunula tetajja kulaba ye kitange mwaka ngwako yeekuute ku mimwa bw'onoobajja gwe naalimisa kitange omugabo atambudde ebuye Taata nannyini mu Ssaalongo mbuga eramula abalangira n'abambejja tukube engalo z'amaanyi omwana eddoboozi lijja kuvaamu ebigambo be baabo bazzukulu ba Nsambu e Buwanda ba Mulindwa tulabirawa ffe tuli ku ddembo ly'ekitange abagenyi abatazunza na njuki layira taata weewaawo nkubulya mazima nga n'entakamiza erimu 5 bwebanga ekulimu 5 weewaawo kitange nja kwogera naawe kubanga luno olujja weewaawo lwe lujja olukolerwako bintu 3 byokka ekisooka gw'okyogedde nti entakamiza ekuli kumpi weewaawo nga busungu si weewaawo taata yogedde kirabika nga olumu agamba nti tuva mbuga kusasambuka ng'olutuuka kubanga bw'okebera mu kifuba aba yasasambuse dda kolera ekigambo kimu kino taata kiriwa okyogedde nti entakamiza ekuli kumpi nga busungu weewaawo ekuli mu 5:10 kwata mpaawo njagala ogende mu Matayo omutwe ogw'omusanvu osome olunyiriro lw'omusanvu owulire amateeka n'ebiragiro ebivuga olujja luno onsaasira kubanga ntera gikoma ku lunaku lukulu otyo okubikkula siri mwangu nnyo yeekwata empapula egenda ne yeekwata agwe bw'onootuuka kasita gwali enabweru bw'onootuuka ne bw'onootuuka enkya bw'onootuuka enkya waliwo omuzibu taata otyo Omukama Katonda nyambye n'olabawo nendabawo soma omutwe ogw'omusanvu olunyiriri lwa musanvu olunyiriri lwa musanvu iye musabe muliweebwa oli ajja wano kyasaba nkimuwa munoonye otyo muliraba oba olina kyonoonya ogenda kukiraba mweyanjule otyo muliggulirwawo oli omu kwaba abeetaaga okweyanjula taata ffe be baabo ye ebitabo bino bye byayogerako mu kitabo ky'okubikkulirwa byabagambako bitya nti laba nyimiridde ku luggi neeyanjula omuntu yenna bw'anaawulira eddoboozi lyange ajja kuggulawo oluggi kangaawo nange nja kuyingira kangaawo nzaabuuza taata nandi kyokunnumba ng'ofunyiza enkokona nazizza gwawa taata tolina musango gwonna gwe wazizza enkokola zisse zeenywezezza kubanga nzise n'omujulizi ani oyo omujulizi Kizito
Kizito omuto tujjukira omwezi ogw'omukaaga lwe tubadde Namugongo otyo era kitange kwe kumuleeta atujulire mu nsonga efaanana bw'eti bw'aba bujulizi weewaawo sikuyinaako kyaggaali omwana wange oyo kalabalaba w'olujja leka akutanula akutwala eri bakulu bange w'omutakaddiiro taata ne bw'onooba otuuse namayumba nkwegayidde ku muw'omutakaddiiro tokonkona ekasenge bagamba gwe kkiririza abeewange twaliriza omwana oyo tulabirawa taata otyo tolaba ogenda ng'ayuuga nga balugwana akwata ekitooke buzibu ki oguli ku mutwe gwe gulamuzi oguli munda kati yabadde anywa gwaki ogwo bemba akiika buli lunaku bamugamba nga yezo afeenya sipulensawo y'ebitabo tusudde enkata mu lujja luno ye olw'omwana omuwala atuleese tewabangawo omulala nsuula enkata mu lujja olw'ensonga efaanana bw'eti mukulu komyawo omusajjawo ke tunywedde tiyanywedde twazze twenywezezza nsanyuse nnyo okubalaba taata bulijjo bwe tubeera bwe tubeera wano n'owootuukidde weewaawo ffe ng'obweda tulindirira abagenyi bensuubira nti oba oliawo nammwe muli bamu kwabo nze nno njagala mbuuza era mmanye ombuuza bitono bye byannemye essomero ye kaakati ffe wano wotusanze weewaawo tuli balimi ennaku zino akakuba katandise okuteekateeka weewaawo ekyamazima njala kutegeeza nti ebitooke tutandise okusigula naye ebibanga ebitooke bitandise okunyirira bwe biti nga birabika nti byeyagaza weewaawo waliwo ekinsanyula ku kitooke kyeki luno olulagala luno olusookera ddala olwo yojjuukira olinnya ly'abajjajjaffe lye baalwa siyinza gereseza wabweru taata nga gwe bwe kubanga bwe guli tetwawoomerwanga erinnya ly'olulagala olwo luno olugemo era buli eyajjange waka yalusabanga bw'onooba olwetaaze onontegeeza bw'oba tolwetaaga anze sirina buzibu nga nkutuma obikkuleyo entakamiza taata nze eri wano eri mu 5 10 likwata mpaawo eguli mu 5 muzze bameka olowooza nno tuzze bangi iye tuli babiri fekka muli babiri mwekka weewaawo jjajjange mugema yali mukwano ng'oba mwatta timuyinaako nkolagana yonna nasanyuka nnyo kubanga jjajjaffe mugema ye jjajja wa Buganda ekiko kijjukidde bakubira engalo wadde bwe balengera bafaanana ono omusabya wanjala okubeera nti abawerekeddeko naye bakongereza omuyiika nkuwe bazzukulu ba jjajjange mugema babakwate ku bitoki kubanga Uganda kati yabwerinde n'ebyagudde era akayi tukyabyekengera temugiramu abakola puti engalo z'omwana omuwala akulembedde abasawo gabatambudde taata mpulira bibyo wetukulidde nga twegomba bingi naddala ku bagagga ekisooka ewala ekiva muno zibalira ku ngalo nabe zibadde ennaku bwe zikuuka essaawa olinda omutima atene abaye osomwegezeemu katonatonde nga buli musenze bwajja asobola okufuna ekibanja kye taata mwogere engalo okuba nno nga bwe gutyo bwe guli weewaawo taata njagala kugamba nti nsanyusa okukulaba taata tuzze oba nnongozze weewaawo wano wozze twaniriza weewaawo era mu kwaniriza kwaffe tubaako n'emirimu emikulu gye tukola mpulira taata ogusookera ddala weewaawo ffe nno
Tusaamu nnyo eggwanga lyaffe ekitiibwa z'engalo z'owulira n'obwakabaka bwaffe ekitiibwa naffe bwe tutyo tuli baakuno namwe muli baakuno weewaawo taata nanyumyanga naawe ekyo nga kiwedde mpulira taata ffe abawaka wano weewaawo taata tuli bakkiriza naffe bwe tutyo jjajja w'abakkiriza weewaawo yali mukwano gwaffe nnyo ne guno ogujjwa namwe mwalinamuuko ab'emikwano mu baana ba jjajja w'abakkiriza mu baana bakyala mpaawo muffe abazze omukaafiiri kati ani gw'ojjukirayo omululyo lwa jjajjaffe Ibulayimu oyo nga yali mukwano gwammwe yawasa omukyala eyali nalulungi gwe baayitanga Saara yatusanyusanga nnyo n'erinnya eryo okulyogera taata layira weewaawo z'engalo z'owulira yabanga munywanyi wammwe kolera omulimu omwangu gumu tanula okulagira abeewange eno basituke tugatta obusolya tukole ebikolwa ebyo ebisatu nga gwe atukulembeddemu ndi musajja eyakuzibwa ku kyoto ekyakasaana jjajjange Elizabeth nga mbuulirira otyo nga ngamba togezanga abantu b'osiŋŋaanye nga batudde ewaabwe otyo n'obalagira nga toyise mu ntebe ya taata okubasaba obusabi tibadde naggulu bakkubire mu ngalo b'oyise nabo weebale kukitegeera nti kakulu takulira mpya bbiri weekityo endege teziyoogaanira mu mazzi mukikubire mu ngalo ekya taata era ogenda kubeera mwana anaamala ebintu wano kuba ekyamazima oli mwana omwetowaze kati bwe guba nga bwe guli mpulira kitange kansaba abeewange ng'obuuma okimanyi obadde ojja weetambuzizza imiri atudde naggulu aye tuseemu eggwanga lyaffe ekitiibwa ne Buganda ate wamu n'okufuna essaala Menga Ssaabasajja Kabaka awangaale be nninako obuyinza mwenna tutuule seseko mubutuuba mwongereko ettaka be nninako obuyinza tutuule taata naffe tulinako obuyinza mutuule mbadde mmanyi musigale naggulu obanga luno olujja lwammwe tetusobola mumbuulire obanga mwazze kunnengeza tetuyinza taata z'engalo z'owulira nga tubeebaza sanyusa okubalaba taata tumaliridde ne tujja kyamazima mukkirize weewaawo be nninaako obuyinza nga bamaze okutuula nammwe nga mwe muli weewaawo bassebo ne bannyabo abalangira n'abambejja abasaava ne bannaava abataka n'abataka nsi mwenna tugatte engalo twaniriza abaana bano abazze ate ne batuuka misana tukube engalo ez'amaanyi mukulu nga bwe kiri nti buli kimu kitta kinnaakyo kabakwata okwayuya nga n'ebirwa byerabirwa amalusu gaafuuka engeregeze lekooti tuve mu ludomo si kulwanga abaana bange abakusanze nabweru ne bakwata ku kitogi okubanga oleko walese obatunze bwe babanga bakyaliyo nabweru leka mmale okubakowoola tukisimbe kiroke olwo olyoka otembeeta ensonga nga bweteregga olunno ennamusa edde ku ndaala nzikiriza kitange bwokkiriza n'ogamba ndi ekimu kitta kinnaakyo okutamiira kujjawo ekyeggulo kujjawo kitaata omutamiivu talya kyaggulo asanga kyayise ogwo gwanywedde gwe yeebikka akyamazima kaadi onompa ku experience y'abatamiivu gye mbadde sirina sebyuma abeewange engalo wangi tubakubya picha tekitandisa kigwa kitya picha nazo nkubya picha kubanga n'omutima kyatika ewuliwo taba faini wangi wambola omukwano daini esaawa oli bw'otasooka oli yabadde aŋŋambye omwasinkanako ebutabika kulikayo luddawa ebutabika bonna baali basomesa nandi baali bakolerayo balinayo ettaka basuubuzi batutumufu baana bange nsanyusa okubalaba Doctor, how are you? Oh my dear, you must all come. The rest is where amukulukkiriza obanyi tugira ne tuddako mu byaffe nga ngezaako okwagala okulaba school fees wange walaga kale abaana bano kabakube ku birozo dokita buuza ku bagenyi abo tusanyusa obalaba era ddemaamu nnyoge mwasibye mutya eyo nno nga yendaala
kale abasawo ba taata eradde nnyo abasawo ba taata waddeko naye nga situnnaba kubeera bulungi ddala. Olowooza nno tuze tambuza bigere ab'ebigere bakulise amakubo. Mwana nga abo tobafiirako kiwasibya akaviiri akabasinga siba kuddamu. Kati nalowooza kazi wakutunula mutwe nga akaviiri akako kasinga akagi ebikuddamu bibula. Naye naffe nno tulimba okwo tuli baddala. Nammwe mwabusibye. Twabusibye. Nga batambudde. Taata. Mutusinza ki eyo? Taata. Tetulina nnyo kye tubasinza. Bakkubire mu ngalo kubanga obekuŋŋamba nti mulina kye mutusinza. Mwalizeeyo ffe abalina bye mutusinza ne tujja tubirona. Webale kukitegeera nti ffe tulina bye tubasinza. Era kyekyatuleese. Ensonga lwaki nguzze. Weewaawo taata. Kati abo bonna taata nga tebanna bagenda. Olina ky'obagamba? Kkiriza taata. Otyo. Neebaze ku basawo bo bano. Pulira. Kubanga omusawo takola bubi. Ne bukufiirwa. Akola atya? Omusawo tebagaana kumwebaza. Kuba tebalema kwatula kigambo nga bagamba twebaza nnyo abasawo abakoze nnyo. Bagaana kyatula ndi okulaba ng'omuntu waffe bamutta. Naye mwebale babakubire mu ngalo. Ekyo tebakyogera. Ate ekirungi wemutukebedde. Temutusanze bubi ne mugamba nti wangi. Ate oyo omusajja gw'oleese enaggulu yenna ng'akirako ekyayi ky'omusana. Bano taata be mu Bayibuli beeyogera erintu liri. Eriki? Abaana b'erintu liri. Erintu liri. Ye amaaso nga yakagokopula yagagazi. Alina olukwata eggomba. Yavudde mu Amerika. Bino ebyawano omusana gumutawaanya ate galubindi ze teyazireese. N'omulabamu oluwe maddu. Talina maddu. Ate ekinuuka. Ekinuuka waayinza okugenda. Naye bw'anaatandika okwekomba tujja mukombako tumuge nti weekomba nnyo bayinza okulowooza nti wanonye enva. Kale. Musawo batugambye mulago akatibbi ka layini naye buli muntu tumuleetedde akake. Bw'olaba omwo yakuloga. Wewaka iyo TV yo girabe wekka tewaliwo mulala. Musawo sente zijabuuse 10,000 egiri omwo ginaakuyambayambako. Ate muganda wange mugaba atambudde. Taata nze nzuuyo. Njagala oyogera amazima abaana bange bagambye nti obaleetedde omugagga w'e Masaka. Ani? Ono Lwasa. Kikafuuwe. Ajja atwaniriza era tukkiriza okugenda maaso nga twegiriisa ng'ekigotte entula kuba bwekisanga mu ttaka nga kya mugwagwa. Weewaawo. Ate sinakindi ayinza okugamba sibaagalawo leero. Weewaawo. Ate ogenza buli mu ye.